mugamba mutya mwenye abali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba 7 mugene maso na jega tako chigenda kuba kirungi none kirala likinga video kachona ko lwalero waluwe yambuziza nti eddagala lino lituwangisa enkumbi enkumbi wezibelanga za white teziguba ekintu ekyo waluwe yakimbuziza okusokea ddala enkumbi zezengoye abakyalo za muzitegeera engoye zikozesebwa mu nsonga y'omukwano mu nsonga y'omukisenge ey'ekikulu kati engoye z'abasinga abasinga baagala nnyo okubeera n'engoye ezo nga njeru kati beebuuza okuziwanga okuziteeka mu ddagala tezigenda kukyuka kala zifukeeza green ate zibadde za white kakati ekintu kino sokikola bulungi nnyo engoye ezo ne zitakyuka kala naddala ng'obadde tugeze mulimu abeera baagala okuzigula obuguzi nga ziwedde okuwangibwa kwegamba ng'oli atunda ntunde naye ng'atya okuziteekamu eddagala ng'atya nti zijja kukyuka kala ate bakasima baganda zigula kye njagadde okubuulira bw'oba ogenda kuwanga nkumbi zino funa eddagala lyonna nga bwe libeera lifune bulungi nnyo nkusaba eddagala lino liyengere mu kabaketi ebbali liyengere mu kabaketi ebbali lyonna ng'oligasse wamu liyengere mu kabaketi oba mu kanaka aumo oba akaaki liyengere ebbali ligonde bulungi nnyo ng'otaddemu amazzi matonotono liyenge ng'otaddemu otuzzi tutono mu kabaketi eddagala liyenge bulungi wamala oddiye nga kye nkusaba njagala ofuna akasengejja lisengejje ng'oliyiwa mu kikopo ekyo bulungi nnyo olabe nti temugereddeemu kakoola konna konna kwegamba lisengejje bulungi nnyo omala oddisengejja liteeke ebbali kati kye nkusaba funa ebbaafu nga mpya ttuku ofune ebbaafu ng'erabika bulungi teeke ebbaafu eyo giteekemu amazzi ejjule nkusaba oteekemu amazzi amazzi ago ebbaafu ejjule kati weemala okujjula ebbaafu kwata eddagala lino ly'omaze okusengejja itonyezaamukko mu mazzi ago kwegamba tonyezaamu toteekamu lingi tonyezaamu ttonotono kati ly'onaaba otonyezaamu terigenda kukyusa ngoye zino z'ogenda okunyikamu okitegedde bulungi nnyo tonyezaamu butonyeza mu mazzi ago kuba ddyo liba limaze okuyingiramu mu mazzi ago olwe okitegedde kuba obeera omaze oddi oddiyengera ebbali bulungi nnyo omala oddiyengera ebbali bulungi nnyo n'olisengejja bulungi nnyo kati wofuna ebbaafu eyo gy'okozesa empya giyiweemu amazzi agatukula bulungi nnyo ebbaafu ejjule womala okwata eddagala lino ly'osengejje oyiwemukko mwaga amazzi iwamukko eddagala ttini kati woyiwamu gatabuletabule bulungi nnyo amazzi womala kwata tawulo zeezo oba engoye zeezo oba enkumbizo tandika ogenda ng'ozinnyikamu nga bw'oziggyamu ng'oziinnyikamu nga bw'oziggyamu bw'otyo tezigenda kukyuka kkala ojja kula nga tezikyuseemu wadde n'akamu bw'otyo bw'olina okukikola naddala ng'olina ezo engoye nga za white bw'otyo bw'olina okukikola okitegedde bulungi nnyo kwegamba eddagala eryo buli w'otonyeza butonyeza mu mazzi gali liba ttini eriba ligenzeemu eryo eriba ligenzeemu liba lijja kukolera bulungi nnyo zigenda kusigala nga za white bulungi nnyo gw'ogenda kukiraba gwe kikole bw'otyo nga bwe nkugambye obanga toyonganga z'olina siiza nga si za white nga za black green red awo osobola okuteekamu kwegamba eddagala eryo oba oliteeka mu mazzi ago kisinziira engoye ezo z'olina za kkala ki okitegeera eddagala eryo ng'oliyiwa mu mazzi ago agali mu bbaafu kisinziira kkala gy'olina gy'ogenda okunnyikamu oba ogenda kunnyikamu bulaaka tekirina buzibu n'owooyiwamu ekikopo kyonna ky'okoze eki ky'oyenze ky'osengezze n'owookiyiwamu kyonna mu bbaafu naye bw'omanya nti engoye zino z'ogenda okunnyikamu za white nti ziraga kwegamba zijja kukyuka mangu osaanidde oteekemu eddagala nga ttini nnyo otonyezeemu eddagala nga ttini oluvannyuma onnyikemu ezo engoye ezo eza white kigenda kuba kirungi nnyo tezigenda kufa tezigenda kukyuka njagadde nkibabuulire kuba mbadde mumbuuza nnyo wano nti zayina eza white nkola ntya nga mbadde njagala kuziteekamu eddagala nkola ntya bw'otyo bw'olina okukola ndozo kitegedde bulungi nnyo bwekityo bwekiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba
mugende maso no jegattako kigenda kuba kirungi nyo nekyalalikinga video bagala nnyo mbere bulungi mweraba.